program Behind the News tekuleka chichimu tutereze byasoba ne tukulaga bikusike. Okay, all right. Omulungi nate ali Impact FM radio Lwasa Mayinja nkwaniriza wasuzote sebo zote nyabo nate lunaku lwa mukaaga ennaku zomeziri 10 omwezi gwa Desemba omwaka 2022 muje baliko yebusako nate engalo mukulike emirimu egy'enjawulo abasuze Kampala n'ebitundu ebiranye Kampala bafunye ku kakuba ekiro ekikeseza onako lwaleero ekibuga nga bw'okimanyi kibeera ebiseera ebisinga obungi enkuba weetonya mulimu ate ab'emitima giri abata sewage mu Kampala nabeera nga atambula era baamutadde bannaye bati nkwaniriza munafu atuliza bw'obanga okyali mulamu munnaffe olina okwebaza omutonzi olwo byakukwadde ebyo nakulekawo ng'okyali mulamu kitegeeza nti no munnange ate oyina ekigendo ekyo n'okuba nti otuukiriza n'olw'ensonga eyo ke kaseera obeere ng'ozuukuka era nze okusaba naffe mwena obudde buno nga mukimanyi nti obudde katwanisa okuba tuli mu makungula abantu bali mu makungula Disemba beera makungula ebiseera ebisinga naye nga bw'ogenda okukungula munnange togenda kuteeka ate butwa muyo ogenda kukungula kutta bantu wontu wakweyigiza wiki yawedde twakweyigiza kibeta post harvest bw'okungula osobola kukola otya n'okozesa eddagala ery'obutonde okuba nti ate munnange toleeta butwa nagga nti kansa afuuse kansa mu ggwanga Uganda tulinga kati abazungu abazungu abo be bali obubi ennyo kuba bengeri katonda gye yabamma melanin omungi eyo pigmentation etufuula nga tuli baddugavu that melanin eyo chemical etufuula tuli baddugavu ate bogamba balwala nnyo bafuna nnyo kansa nera olususu ate siwe bagenda mu ndya embi gye balyamu ne bafuna kansa omulala w'ebika ebyenjawulo n'ekyewunyisa bitandise okuba nti bijja e Uganda wano nti n'abaana abato kati balwala kansa bw'ogenda ku Cancer Institute wali Mulago okwata ne ku mutwe eyo munnange bigenda mu maaso mu nsi yaffe mwe tuwangaalira naye seyo kayoka nnyo ngambye Mulago ne bw'ogenda bano ba palliative care bannaffe abo ojjukira nti obeera mu kasente basobola okuwa eddagala n'ofa nga totegedde nga towudde bulumi naye nga nabo gye bali bayitirivu nnyo abafa kansa lwaki kubanga eno endwadde etasigibwa endwadde gye bagamba lifestyle disease endwadde ekwata olw'enneeyisa yaffe ebiseera ebisinga obungi oyinza okuba siggwe okyagadde naye ate ne bakikuleetera ne katugamba nti obanga okitegedde osobola okukyewala otya kale n'okikendeezaako bw'aba naakutta myaka 40 kale akutta emyaka 6 oba 7 oba 8 so checkinga endyayo wamma mwebale nnyo mwena ayagala okuba nti olunaku leero ogenda kulya ku nkoko n'obeera nga munange oga kulya ku nkoko eyaffe ennansi naggamba bannakenya bayise etteeka ery'emmere enkolerere palamenti n'eriisa nekigamba ddaluli ne ono we yazze Ruto nagambye amanya agamuli emabega negamugamba genda mu maaso obeere nga oteeka nate enkola mu tteeka lino limwayisa mulyogeremu amaanyi kati bali mu kukaaba baga nti baagala kuba nti ate balijjawo tusaba kireme kujja Uganda ekyo kubanga n'omukulembeze ono yabigaana dda n'abigoba ebimeremere ebyo ebikolerere mwebale nnyo nyini ddala gwe atagenda kuba nti wakungudde ennyaanya togenda kussaamu butwa togenda zifuuyira mbu zimaze zigume nga zimaze okuba nti ozijja ku musiri mwebale nnyo abatunda ennyaanya za wano abatatunda nnyaanya eziva Kenya tugamba bubu by Uganda build Uganda nyate n'obulamu nga tubutwaliddemu bannakenya ennyaanya zibafulumya zibaleeta wano zinyirira za bei rahisi naye nga bagattangate olw'ensonga nti no bazigatta ziri GMO tomatoes emyembe gye mugimanyi gyo tejengera nakwengera era gwengera guba mwenvu nnyo munda ebenena beva ku kyankalanya butonde kuva katonde byateekawo ne tuba tugoberera ate enkola ey'omuntu sekinnoomu new world order beeregera mu maaso wamma mwebali nnyo mwena abazukusinga list n'ekyomanyi kyolina kyotadde abafuuyira ng'ogenda kufuuyira ennimiro yo ng'okozesa eddagala eryaffe liweekoledde eritagenda kusanya obutonde bwansi ebitagenda kuba ate eryabulabe eri abantu weebale nnyo mukama akikubalire okay tuli ffenna mugala nga tuliza eno program emanyiddwa nga ekiri emabega w'amawulire behind the news gw'omwana yakuva ku ssomero nga tokimanyi kye tuliko tutunya ate ebiri emabega w'amawulire by'otunuulira n'obiraba ku TV n'obiraba ku radio nagamba tobitwala nagamba nti omufirika bulijjo n'okuba n'obwongo bwa mirundi ebiri byolaba ne bibagamba
bodde wakani wekubiriza mu konga webase noga neche nabye ddala kyekyo oba si kyekyo bwongo mulundi ebiri bwe negamba nokubiza mnogamba ati lwaki kyabadde bwe kiti lwaki bangambe bwe bati lwaki nalabye kino kirita ekiri emayoga mawulire wotukweta nate amawulire agogoka nga tumaze kwatuga sengejja netegera ekiri mayoga ekyo kyewalabye kibeera ki ngena bategeeza nti no ennaku wiiki zino esigaddeyo ndowooza tujja kuba tukola nabagamba nti osobola gwe awuliza program eno behind the news ogenda kusindikira audio ly'eddoboozi lyo ogenda nolicordinga ku ssimu nosindika eddoboozi nogamba nze gundi nva gundi mbeera gindi mu program eyo ekiri emego amawulire oba behind the news njizeemu kino guno omwaka 2022 sindika audio dakika ngemu yokayoka ejja kuba emala tujja giplayinga mu program zaffe zinaddakaawo bwe butyo kikyoyize mu program eno behind the news kyosobola n'okugamba abalala mu dakika emu audio za dakika emu zisindika ku whatsapp yange noti 776 noti 4 49 0776 044949 usindika obubaka obwo obwokwogera mwabata na smartphone osokulumba omuntu n'omugamba nti no nza kusindikira obubaka buno nabusindika gende ina smartphone abusindika obubaka obwo obusindika ku namba eyo muganya kusindika obubaka buno obusindike tewali tabu namwe musomese ku gwanga musomese ku nsi tegere n'okutegeera program eno tuyambye etya nga bana Uganda oba boiza program eno maidanga behind the news kali tuyongeddeyo nate mu kaseera kano kenyini nenga tunatandika ndi mu kwanjula bwanjuzi ndi mu kwanjula bwanjuzi so week eri ewedde omukulembeze gwanga yogerako of course eri eggwanga nembaga twaga ku bantu bigenamu nnyo kuba statement mwajiwulira yaleeta eyokuba nti no buli omu alina okubanga ajja kugemebwa kibaita COVID-19 vaccine bazikola ekyo kyondoza tegeja ali mawulire gwa omuuliza program eno kuba nali nakigamba dda nga lukyalina mu mugalo guli nti nno kigaso ekiseera nga bakulembeze bonna bawagira ekyo kugema kibaita mass vaccination mu nsi eno kubanga abasajja abagagga bakiisa dda naga nno it's mandated buli muntu yenna mu nsi kasitobera nga weetaaga obuyambi okuva gye bali olina okubanga opushinga agenda yaabwe ekimu ku agenda yaabwe nagamba nti bagenda gema paka 2035 nakyogera lunyende luli we nagamba nti nno already COVID-19 vaccine nga twakakola ki nakyogera mwaka 2022 yes nga tuli mu COVID-19 negamba nti wedde bannanyini kumukola already waliwo baaguza kibaita vaccine eddagala eryo 2022 nagamba nti wedde bamukola 2019 oyafulumira nenga ate tudde ku emabega yakolebwa ddi nakubuulira nenga nti waliwo n'abalina patent obwannanyini obw'eddagala erigema nenga mujja bawulira nga obagamba bateeko ne timeline abantu balina obbagema paka 2035 nakusomera patent number patent tegeeza nti noli alina obwannanyini era bamuwandisa mu gavumenti bazimumanyi nti ennanyini kintu ekyo agenda kifunamu ensimbi atya buli obakugema kkiriza obagaana oyo yatwala patent ya vaccine abafuna sente ekyo mulina okuba mukimanyi era mukitegeera waliwo betayogera luli ne tubyogera ku mikutu gyaffe egy'enjawulo n'olinga kubira akasimu ne mbimubuulira nendoza kati mubiraba obudde buno bitasooka nti bibeerawo ekyo twakyogera era kyaggwa tuba tukyaliawo minisita ow'ebyobulamu Dr. Jenuth Achenge n'avaayo munange n'emphasizinga n'akikuba mu stampu n'agamba nti okugema kujja kubeerawo newankubadde nga mu Uganda temukyali mu kesi ya COVID-19 era yagamba nti naye engeri gye tubeera mu global yagamba since we are living in a global world we need to be vaccinated ekyo kikulu kyayogedde nti engeri gye tubeera mu nsi ng'eringa ekyalo kimu eyo narrative eyo nze njiwakanya ne sekuwakanya yenna yenna nagamba the world is a global village nkiwakanyiza ddala nze nga nze bweba ngenze mu Pan-African view nkiwakanya kuba tekisoboka kuba tekisoboka kuba twadde mu lukuŋŋaana lwagundi olw'obutonde bw'ensi conference of parties
wano mu Egypt abasajja nga bakulaga nti bo bali ku kintu kimu baagala tuve ku nku tugende ku kiki bagendako emyaka 10 maaso kani ngoga tuli mu global village no way ekyokwogera nti noyogera no lina akulya mu America nga muri ku level yemu tekitegeza tuli ku global village tambule ku level yemu nedda ebintu byawukana tetunnatuukayo ku mutendera guli kati minisita yagambye tuli mu global world insi tulinga abali mu nsembweti n'olwensonga eyo tulina okukola America kyebakola tulina okukola Bangereza kyebakola tulina okukola WHO kyebetugambye okubanga ekola nekuba nayo kiba nga kyakunyigiriza abantu mugana nga atuliriza nga bulijjo omulangira Kalema gegange eno program ekiri emabega wa mawulire olupatse tubatanse program nate era bwetuti gano ge mateeka agafuga program behind the news etteeka erisooka teweesiganga bigambo bya munna byabufuzi etteeka eryokubiri teweesiganga amawulire okujjako ng'ogajje wano nyumirwa nga bw'oyiga mu program behind the news Africa ani anayamba Impact FM kwa mugana nga atuliriza ekiri mabega wa mawulire kanzi obulango bono rumu tusanikirina nte wano program enemanyiddwa nga behind the news twabe na tebi kibi okwedo nako right weekend bibadde bitya of course bawuli manji nnyo nyini ddala nengo ino kuba nti weekuuma jjukira ba elites abagenda okuba nti bakontrolinga ensi eno kwe tuli kwe tuwangalira abatandikedde abatali ku mukuta abatali ku mutendera ogwa Mukama Katonda abaga balina okuba nga bawakanya kiyakola kyonna bagende nti omuntu gwe olina kugoberera si Katonda olina kugoberera omwana w'omuntu muganda wange bateeseteese ki bayiya buli lunaku baga nti bayiya Katonda ayiya mukatonda ayiya dda kalike kaseera berenga bamusangula ku maapu oberenga gossamu ekitiibwa yo berenga omutadde tale program behind the news tekuleka kikimu tutereza ebyasoba ne tukulaga ebikusike tutereza ebyasoba ne tukulaga ebikusike ekiri emabega w'amawulire behind the news mugana nga tuliza tuli fenna tutandise nate olunaku lwaleero mwewe kuba nti muwuliriza mwena bawuliriza omwami Mabonga Fred wali esironko wewe kwanga owuliriza taata ate bangambye nti mube gonje yembale mama muto wannandala mafaabi yali asigaddewo bambi yafudde naye nga kibi nnyo nnyini ddala mubeera bwetyo tubasaasidde nnyo of course mama Mbale Honorable Koni Galiwango nawe mwenange bali kubanga ate muwuliriza n'abantu baffe bali kukikiya abantu baffe muje baliko gyonna gye mutusako engalo we bali nakuwagala gwanga lino Uganda kali tweyongedde omuganda nga tuliza mu kaseera kano kennyini nkutegeeza butegeeza nti nno erimu kweyo egguli eryafulumiziddwa wiiki eno kigambe nti nno wegendereze nnyo buli kyowulira n'olaba United Nations tugache ekitongole oba ekibiina ky'amawanga amagatte kyafulumiza alipoota yavudde mu kitongole eky'ebyobulamu mu nsi yonna kino ekimanyiddwa nga World Health Organization nga kigamba nti nno newankubadde nga obulwadde obumanyiddwa nga obwa coronavirus ku muggalo ogwo gwakyankalanya embeera nnyingi nnyo ddala nti gwayingira mu kye bayita okuziiza omusujja gw'ensiri ne kivaamu okufa kw'abantu 613 n'abala obukadde 13 ne bafuna obulwadde obumanyiddwa nga oba malaria ku bukadde 13 kwafako abantu 613 alipoota eno yafulumiziddwa ku lunaku lwadde lwakuna eyalaze nti nno obulwadde buno obwa malaria bweyongera nnyo mu mwaka gwa 2022 era ne bweyongera mu 2021 mugumu newankubadde nga of space yakenderamuko naye lwaki njogera bino ebintu wamma bigamba okusinziira ku mukulu gwe bayita Haid akulira ebyemirimu wali mu kitongole ekivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna Head of GMP's Strategic Information for Response Unit mu World Health Organization ye Dr. Abdisalani Nuhu Dr. Abdisalani Nuhu yagambye nti nno ebimu ku ebyo ebireetedde malaria okuba nti yeyongedde mugana nga twiza nti takendeera wobiwulira bitiisa naye nga ate bikulu tulina okuba ntubiwulira gwe nange tewekweka wansi wa kitanda nedda mama Kamyu mukyala asaba tewekweka wansi wa kitanda webudde munange tumale okuba ntuwulira dokita yagambye atya Dr. Abdisalani Nuhu
okuva mu kitongole ekivunanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna ku lwaki omusujja gw'ensiri gufuuse omusujja gw'ensiri n'okwadenga COVID-19 waali yagucyankanyamuko naye yagambye bw'ati wuliriza munange owulirize otegere kyagamba. Through disruptions of essential malaria services. N'agamba nti nno waliwo ebicyankalanyiza enteekateeka oba n'enkola eya malaria services za malaria okuba nti batuusako kye bayita services. And through pressure on national economies. N'agamba nti of course kye bayita pressure waliwo amaanyi waliwo okutya okubaddewo mu byenfuna ebadde binyigiza kati malaria okuba nti yeeyongedde. And several other disruptions. N'ebirala ebicyankalanyiza malaria okuba takwatibwa bulungi nnyo ng'eyongedde. The pandemic has had an impact even though countries have managed to prevent the worst case scenario. N'agamba nti nno omuggalo gwe twalimu gwa COVID-19 gulina kinene kye gukoze mu kusaasanya omusujja gw'ensiri newankubadde ng'ate amawanga gakola kinene nnyo okuba nti gaziyiza ekibi okuba nti kituukawo. Over the 2 years of the pandemic, mu myaka ebiri egy'omuggalo egy'obulwadde bwa COVID-19, we estimate that about 63,000 additional deaths. Tusuubira oba twasuubiriza nti abantu abafudde badde emitwalo 6,300 and about 13 million additional cases were due to disruptions during the COVID-19 pandemic. N'obukadde 13 obw'abantu be bafunye cases za infection za malaria mu biseera ebya COVID-19 nga tuli mu ggalo gw'emyaka ebiri. The disruptions due to the pandemic continues to pose risks to malaria control. Naga bino okutaataaganyizibwa okw'omuggalo guno kwayongedde okutaataaganya n'okuba ntuukyawo oba tukendeeza omusujja gw'ensiri. But it's important to highlight that even before the pandemic. Naye kyamakulu nnyo okukitegeera nti newankubadde ng'omuggalo gwali tegunaakubanga ogujjawo, global progress against malaria had stalled. Nti okwetoola ensi yonna okuziyiza omusujja gw'ensiri kwali kutandise okuba nti kukendeera. We do highlight the challenges of anti-malarial resistance. Wano wali ekinyusi njagawulire bulungi nnyo nnyini ddala. We do highlight the challenges of anti-malarial resistance and particularly concerning its emergence in the African region and the expansion of a new vector in the African region, Anopheles stevensii, as well as challenges in our diagnostic tools. Okay, awo mbadde gamba nti nno tuwulidde bino ebivuddeko okuba nti omusujja gubadde gweyongedde ebya COVID-19 kale babitadde wali eyo challenge nayo weeri okuba tesobola okuba bagulwanyisa kuba tulina obulwadde obulala obadde bulina ogwakulwanyisa. Nagamba naye waliwo challenge bafunye okusoomoozebwa okw'amaanyi ennyo kibayita anti-malarial resistance. Nti kati omuntu neewumira eddagala lya malaria terikyakola, particularly concerning its emergency in the African region. Kino kibaddewo ku ssemazinga Africa and the expansion of a new vector in the African region. Kankubewo nyaawo and the expansion of a new vector in the African region. Nti nno n'ebugazi oba n'okweyongera okuwakawuka akapya twogera ku malaria ekitegeeza nti ensiri empya mu kitundutundu ekya Africa kino nga kimanyiddwa nga Anopheles stevensii. Muganda nga tuliza nagamba nti challenges endala ze tulina mu kukinoonyerezaako ne bye tukozesa okukinoonyerezaako in our diagnostic tools. Owulidde? Katuyongere katono nnyo. So these are the areas where we need further investments both in research and development. Nagamba n'ensonga eyo twetaaga okussa amaanyi amangi ennyo mu kunoonyereza ne mu nkulaakulana. But also further investment in putting in more expensive interventions. Naga tino naye era n'okuba nga twenyiggiddemu mu kulaba ntuteeka kati amaanyi ne ssente newankubadde nga kyekuba expensive okunoonyereza ki ekigenda okuba nkiri wano. Tuli ffenna kanzije nkunnyonnyole kye mbadde ntegeeza. Program Behind the News tekuleka kikiwundu tutereeza ebyasoba ne tukulaga ebikusike. Behind the News tutereeza ebyasoba ne tukulaga ebikusike. Tuli ffenna kyagenda mu maaso mpolapala nafe atuliriza mu kaseera kano kennyini. Lwaki ebigambo bino biwulidde eby'omusawo ebya dokita amanyiddwa nga Dr. Abdisalan Nuhu. Oyo yakulira emirimu ali mu kitongole ekivunaanyizibwa ku byobulamu mu nsi yonna ate n'ebyamawulire. Kale nno ekintu kyayogeddeko kiri kimu kyokka nti no Africa twafunye new vector
eri mu kuba nti ekyankalanya abantu nabagamba ko wano lumu emabegako luli naye lwaki ayo bakaluma nnyo lava mu nsonga zino zitwogerako wuliriza nnyo nnyini ddala bagamba okusinziira ku information okusinziira ku information eriwo munange atuwuliriza eno ensi y'ekika ekimanyiddwa nga ekya Anopheles Stephensi kikwata nnyo oba kibadde nnyo mu bitundu bya India urban India era gyekirisiza ennyo nnyini ddala nga ffe tulina normally tulina Anopheles Gambi tulina ensi omusujja wano naye kati kino ekika kiriwa kiri mu ggwanga erya India kyaze mu kusamazinga Africa nagamba linti bali banoonya ekika ky'omusujja bafunye abantu nti kiri resistant ku musujja ku ddagala lino libawa abantu nga tebakitegeera akati kino ekikabo kyokeze naye ekikulu kikino nti India zensi ezimu ku ezo ezatandika projects baziteekamu ez'omusujja ezokozesa ensiri enjingirire ensiri enkolerere mu Brazil omusujja gwaliyo nga mungi ne bayiya ne bagamba tugenda kukola ensiri mu laboratory ne bakola ensiri ne bazita mu wild mbozigende zegatte na ziri ensiri eziri mu wild ezaffe ezimanyiddwa zizaale zinazaala zijja kuzaala ensiri nga teziri ki nga si tezizaala nezibe nga zifa ziggwawo ekyennaku zino zebakola ezagenda bazita nezigenda zimetinga nezirinyira ziri eziri mu wild ezikwasa abantu omusujja gw'ensiri eza bulijjo mu kifo kya ziri zebazadde okufa ate ziri zazaala nezikwasa abantu ate omusujja omulala ekiko ekya Zika era gwe gulumenya abantu eyo mu Brazil nemu that is Central America oba Southern America eyo kakati wuliriza India yensi ezimu kwezi batekamu ensiri zebakola nazo ensiri kati bayindi babadde babonaabona olw'ekika kino naye wuliriza mu November wa 2015 research group y'Amerika yavaayo n'eraga nti nno ensiri emanyiddwa nga Anopheles Stephensi yayina ekibayita genetic modifications nti ensiri eno Anopheles Stephensi with genetic mutations wuliriza mbweyinza okuba could be rendered incapable of transmitting malaria and that 99.5% of the mutant mosquito offspring were also immune wuliriza nti nno baga nti ensiri eno mayindwa nga Anopheles Stephensi gye baakola bannaffe bano nti baali bagikoze nga bagamba tejja kubanga etambuza omusujja tesobola kutambuza malaria nti abo bakimanyi nti ebitundu 94.5 ku 100 ekyensiri eno ne bigenda okuba nti ezaala immunity ekuba nti eddagala lisobola kuba likolako tesobola kukolako eddagala nti yali immune tesobola kubanga eddagala ligita muganda ng'atuuliza kati obudde batugamba ate ze zikwasa abantu omusujja mbwe ensiri ezimu kwezi bakolerera nga ziva kusemazinga Asia mu Buyindi kaziri wano kusemazinga Africa ziri mu kukola ekintu kyekimu simanyi tuli ffenna kakati mugenda kugamba nti omusujja guzze nti endwadde zizze bajja bakuba eddagala liyitirivu nnyo eddagala ly'okugezesa Ebola lyazze twafunye doses 1200 bannaffe batulumirirwa batuwadde eddagala eryo Minister Jenutha Chenge n'alifuna wali ku kisaawe Entebbe gambi eryokugezesa sagala munzeeyo ate eri mu Nuremberg Code sijja kugisoma kati obudde buno Nuremberg Code nenagibabuulira mugimanyi nga olina okubanga etambula kanfune ku simu zammwe n'ebirowoozo byammwe mu kaseera kano kakininnya dakika zigaddeyo tube nga tumaliriza program atula kinedda ku Impact FM kwoli mugala nga atuliriza okay Jessica wali Ennamataba ogamba otya webale kuba nti bava ku ssomero kansomye nti mulimu kuyiga kati obudde buno okay ku note 7 note 5 9 8 oba note 7 6 note
mukaga musanvu note 2 ojja kuba nti oyita ate SMS yange eri note 7 nya note 985 kwenje okubanga tuyitaawo tubenga mpuliziganya nammwe gwe munanga ali eyo linnya lyosinzidde ekyo n'okuba nti otubuulira tugere maaso Impact FM. Hello? Wanji. Bangala Kalema siwe balenya bali dala tata. Yes sebo. Ono God epakala. Yes bwana God. Ndabadda gamba siwe. Aha. Wakola ki? Programu yo waki wajongera sawa 5 gwekyo nali sawa 3 nali njuliza bunyine kati. Obudde babutwala waliwo kati waliwo ekiriwo essaawa ezo ne bateeka wali ku ssaawa 5 naye sojiwulirizayo era bwe bange ekugasa sojiwulirizaayo nze Ibrahimu ekiwatule kwendi nnyo naye bannange twagwa dda mu ntata abange Ibra atidde Impact FM wangi ssebo webale kuwuliriza Namunyaga Charles. Yes sebo. Namanganga. Yes sebo. Nzidde kasala. Otusomeseza nnyo Kalema tusiima nnyo. Bale mwebale. Ekirala Kalema kyembuzaamu. Yes sebo. Edda. Enkoko zaalwala nga Uganda. Nga tutabula ekigaji ne kumulali. Ne bikola. Yes. Wanji? What? Okitegedde Kalema. Kadde mwako kogambye sikategedde akasembyeyo. Edda twakozesanga ekigaji ne kamulali. Yes. Ne tuwiwa enkoko. Ne zitalwala oba ne ziwona. Ne kati tebikyakola tuyinza kukozesa ki okuwa enkoko ne ziwona. Ebale kuweereza. Kale ssebo. Webale nnyo bali eddala. Kyogedde kyennyini ekyo muganda kankubuli ekintu kimu nga bw'ogambye nti edda twali tukweyisa enkoko ne ziwona eddagala eryaffe kyekimu nti omusujja yalwala nga omusujja bamunogera eddagala ne baliyenga n'anywa tebikyakola kati lwaki kubanga endya yakyuka si abantu bokka n'ebisolo wamu n'enkoko zaffe enkoko gy'olya bagireeta ne bagikuba lunaku lumu bweti nga ngeme nga nkuba eddagala eddagala bakubye bali bennyini bagireeta ate bazimportinga kuva bweru ne zijja wano enkoko wonde chick ne bazitunda akati kyova ati nno kati tekiri mu bantu bokka nti omira eddagala n'otawona banebisolo byennyini kali kuba eddagala ne bitawona oli yankubire yadde embalala nanga nti n'ente n'eddagala kati eryenkwa terikyatta lwaki kubanga lwo kati kigendererwa muganda wange waliwo kati bakola eddagala eryo abalina okuba ndi bakyusa onagambye atya ekintu zankizze muganda wange Mulangira Kalema bale kuweereza nze Susan enakasongola teriyo alumirirwa nga tewali kigendererwa mu kufa kw'abantu bo bafuna sente naye Katonda gyali ye kabonero ki akali mu World Health Organization kambuli kabulira abantu kamusota yanai na Susan enakasongola kiki Impact FM wale kuweza Mulangira Kalema webale kuliza sebo ono makumbi wanisanga. Yes sebo. Nkozi Mulangira Kalema nja kusima byonna by'otubuulidde. Yes sebo. Naddala nakugobera nnyo ng'okyali wano wanebwayise wano. Era n'empandiika nnyo nennoddolayo kamu ne kannyamba kakati. Yes sebo. Tulina okulabika nti tuddeyo ku mbeera eyaffe ey'edda. Yeah. Mulangira ntambuddeko mu bitundu by'eruweera eyo. Butambula naye nasangayo abantu nga waba entangawuzi. Yes. Mulangira tugikozesa okugoba ebiwuka mu bitooke. Olw'amaanyi Yes. Naye ate ekyobulabe. Abalimi b'entangawuzi balina eddagala era bw'otuuka ku musiri gw'entangawuzi osangayo ebicupa by'eddagala eby'enjawulo ery'obutwa. Yeah. Wanda mukwano gwange yanywa caayi ow'entangawuzi n'akeera Mulangira ng'amannyo gaagala kuvaamu gonna. Ekiki? Nga gonna gannyenya tasobola yadde okulya kasooli ono omufumbo omuto. Amazima. Kyava ku bidagala era ne mukendeeza ab'ebutambula entangawuzi y'amaanyi ate mugikuba eddagala ly'amaanyi. N'abakatungulu bwe batyo mukendeeza akatungulu nako kalungi nnyo naye. Bakendeeze Mulangira obutwa eddagala eryo wafuna yoza bate baakuwuliza bamu.
wonyemera ko kubike amanyi galyo yes n'obuto buliri mu abantu mulanga tebabitegeera basome amazima gani no program ene kiri magaza mama namba nina kugezwa mulanga omuntu azagamba niyo bizanga bwengula kuyo bufa mu bintu omuntu ateesobola okugenda gagaba ku myaka 10 nze nkiraba butereevu naye abantu baddawo beebiraate kakati abazungu betuddeyo ku byaffe tujja kuwangaala neyanze ke muganda wange okay obudde bulaka bumpeddeko ebyaddala munafu muwulidde Ebola is the biological weapon. Omulangira, good morning. I'm Gavin from Charlie Wajala. Please eat to die. Program, we need it. Okay? Of course, Ebola na ibagamba bugambi wano. It's biological weapon. Giaveri, tiaba Congo. Tibiyo namwe. Wende na bagamba down. Akali, obudde kabugenze, munange. Kalema, I say thank you so much for loving and serving Uganda. I am Masuda Isaac. Kuva ebulijo. Okay. They just release those mosquitoes before verify their efficiency. City was the city was Gwensiri. And you cannot get down Africa ba wamwensi satu ba Burkina Faso ne ba Mali ne ba Uganda. Tuziruyali Entebbe ensiri ezo. Kale bane tusinkane message nyingi nesigenda zisoma kati zonna. Praise mukisebe kwanga owuliriza ne kwali bulungi nnyo bannamukutu mwena mwebale nnyo mwedde okuba nti muwuliriza ebyaddala mbagambye muberenga musindika that is audio ku noti 776 noti 4 choize mu program eno behind the news omwaka guno bukyawa gutandika tujja kukola kono za weekend ne weekend tujja kuba tuzanya malobozi ago ne mubere mutegeeza abantu kike muyize abantu baberenga bakitegeera bweshito tubenga tuteka impact ku gwanga lya Uganda. Apollo kuva itololo agambe tino the white think they know everything but God is the answer. Of course bagala kumuli yawo katonda berenga ava mu equation ekyo tuyo tukimanyi kati Ken okuva Ken Uganda from Mbale district ever on. Okay bale kwanga uliza bwana Ken kale just message one katono thanks for the show Anton okuva Ebudaka medical drugs don't okay you say medical drugs don't work. Okay Kalema kifumu herb plant kifumu bakikozesa okuwonya omusujja yes butereevu nnyo nyini ddala omulangira mukama yebazibwe nnyo waliwo ekintu kyene kinene nnyo kyendowooza ekiri mabega wa COVID-19 musome bayibuli mu kubikulirwa 13 yonna kati kyendowooza kino singa abo abazungu bagamba nti nno buli muntu yenna atakkirize kugemebwa kuteekebwamu kali kachiipu talifuna ssente munaakola mutya nze mwesigwa Edrin Edodos. Plan zigenda maaso by the way nawili Nigeria batadeko ne komo ku bantu sezo ino okuba nti ojjayo abaga kuba ndi bapromote yakibayita digital currency tunabyogerako obudde bugenzi tutingana teo nakundako mugana nga tuliriza nga buli jomulangira Kalema gange mbasibudde buli mwaka munne ne mukimanye nti no bannange okulya obulungi ekikulu ekisinga mbe bulungi mwedaba. Program behind the news tekuleka kyekimu tutereze byasoba ne tukulaga ebikusike